Nyambe ebbaluwa yange eno oginnyongerere yeetuuke ku mwami Gerson Wabui amanyiddwa ennyo nga Gravity omutujju. Ngimuwandiikidde mu budde obwakalabiriza bazaana olwaleero nga 7 Mukutula Nsanja wa 2024. Sebo bwana Gravity omutujju, Maseruka the Poet nzuno nze nkuwandiikira. Neebaza Katonda akukuumye, akuwadde n'ekisa kya talanta okuba nti eddoboozi lyo likyasobola okwebongera mu bwengula. Nsooka okukwebaza ennyo olw'ebbaluwa gye naweereza eyo nga 6 Septemba 2023 ne nkusaba ogimpere maama ne ngiwanika ne ku mukutu gwange ogwa YouTube oguli mu mannya ga Maseruka the Poet. Era nasanyuka nnyo bwe nawulira nti yamuwa akamwenyu, kye kimu ku bimpalabanyizza nzire mu nsongola ekkalaamu. Sebo wange, neebaza Katonda akuwadde ettutumu mu kitone ky'okuyimba, naddala mu myaka gino 11 gye waakamala mu kisaawe, era weebale kusanyusa bantu ba Mungu ng'oyita mu kuyimba. Nja kuba mulimba nga jjembe eriva emitwetwe ate ne ligamba nti owanva buvume eyo. Singa ngamba nti tolina bantu balya mu ngalo zo boogabanyiza akasente, gamba nga abakukolera ennyimba zeezo ne baziteekamu omudigido, abategesi b'ebivvulu ne bakuyita okukooka, n'abantu bonna be simanyi nga bakuyita boosi. Nkusaasira olw'ekiyongobero ekyagudde mu bayimbi olw'okuviibwako munnammwe Baby Deo ennaku ntono ze twakakuba emabegaawo. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ennyama omutali gumba njiriira eno baamunaanika, bwe nkola ekizike n'enterekako ekinyaanya ka baalansi oweewange ne bwayo y'ekiyingula. Ndudde nno ekiseera ng'omutima gukunsaba nga gumpalabanya nkubagira ebbankaluwa ekwebaza eti ekirabo kya talanta, naye akadde ndudde nga kali eno kampalana okutuusa lwe ŋŋambe lwaki sigisongola ng'era akulowooza ne mmansira bwino. Ennyimba zo Gravity ezo z'otugabanyiza ezikuwadde ettutumu nkumanyire ebaamunaanika, gamba nga Joanita, Nnyabo, Musomesa, Ampalana, Giregeze, Ennyama, Malangajja, Ai, Kapayo, Tusimbudde, Okwepiica n'endala nnyingi ezigwa mu kkowa eryo ze zikufudde Gravity ambagudde n'embaka ekkalaamu. Bwana Wabui, ntuuleko eyo nga neesumaalisa emikalabanda n'endowoolereza ku ttutumu ly'abayimbi lye bafuna oluvannyuma lw'okugabula talanta, era mpunzika ntendeddimu amatendo lye mwekebakeba mwenna ng'abayimbi okutuyiyiza ng'ebituleetako akamwenyu, naddala ng'ebirowoozo bitusibye emitaafu. Kyennyamiza omuntu alina zzaabu wa talanta ayimba n'ennyenje ne zeesiba ebisenso okukeera okuwakula emiswiba gy'okucoccana, kindekawo ng'amatama nga wagisa ekijinji. Ensibambi edibya mutere ne bw'aba waakuliibwa, ne bw'eba ensonga gy'oyogera ng'erimu omukyuzi naye engeri gy'ojanjizza ng'erimu okutagala, abawagizi bandigamba nti obazannyisa matatu. Obanja otya ekintu mwambala kakoofiira ekyalema n'ayambala obwaguuga bw'enkoofiira ng'ate ku mutala guno ye ssenkulu w'obuuma. Mwambala kakoofiira okimanyi baamuwagika ebijinji, takyalya mu ndago kuno emyaka gisukka ne mu 6, sikulaba nga bw'ovaayo okumusitulira ddoboozi nti bamuyimbule zinnatti akomewo ku siteegi. Kyennyamiza nti ate bwe mufaanaganya talanta oguddeko ekiyiifuyiifu ku ntuuyo ze yategana, awanisa ow'enkenku bw'ovaayo omusekerere ng'ennaku eruma mpalo nno mwana wa maama. Balijjukirwa nnyo abazira abaasima omusingi, bakadde baffe abaasookawo mu kisaawe ky'okuyimba ne bakwagazisa n'abalala abajjanga bagoberera yogayoga ku mugigi guno ogwa .com. Zirino ndiyita katala lye tulina okutuusa okukuuma omusingi omutali kucoccana, tusobole okusikiriza ne bazzukulu baffe bannakanaddunda bw'ali baayagadde obutatuwulira bitone nabo beegombeko okuyimba. Bannayuganda nga beebala abaakuwa omukwano ne bakuzzaamu amaanyi agongera okuyiiya ng'ennyimba zo bw'olutaba lwana lubatuuke nga buli akagwawo mu dduniya obateerawo zivaasi. Seruganda, onsaasire nnyo ebbaluwa eno sigiwandiise nti oba nkujavunye, naye ekitiibwa nze kyemmanyi ekitudde mu ddoboozi n'emyoyo gy'abantu gye mugabanyiza akamwenyu bye bimpalabanyizza gye ndi n'embaka ekkalaamu. Sebo wange, tuzaaliddwa ng'omuyimbi okuboneka ku kitundu ng'abadde ayokya omusooli aguleka ne gufuuka kisirinza ate era ajje yeerolere ku zzaabu w'obuyiiya, naye ensangi zino oba nsonga ya .com oli asaalimbira ewa munne nga ye alaba kituufu, sebo n'ayiwawo n'ebikola ng'eyakeera okutegana okwekkaanya oti nti oyo abadde muyimbi. Siringa anyooma nti oba nkutakula mu ssunna, ensonga ne bw'eba nnungi ng'oweewanga nfumbira, engeri gy'ojanjizza ye giwa omukyuzi kuba ensibambi mutere yeetera okumudibya
ensanafu ne bwe ziba nnyingi nga ggwe olaba ntonotono ate tojooga enjooge n'otuulamu ntuule ziyinza okukuluma ssebo ne zikusabula obutuulo era oyinza okuvaawo ng'ofuuse ekiyiniggi. Omuyimbi musomesa era nze muwe ekitiibwa kuba mmwe mutukubira ttooki ne zitwerulira emisanvu n'okutucamula amatama ne gafuna akamwenyu era siyinza kubabuuza nga neewagisa enkoofiira. Ssebo wange, buli muyimbi n'engeri gy'atambuza oluyimba naye waliwo engeri z'endaba ezirabika okulumira nga mu kifo ky'okutwambusa ate zituzzaayo ziroobwe. Weewaawo tufuna obutakkaanya ne tusalawo mu busungu naye kisinziira ekitima ogwa n'abakkanulidde amaaso bwe bakutenda okukomaga tokkakkana ku mipaapaali. Erinnya zzibwa okuzimba kuba ligula busanga naye okugwa olw'ebikolwa tekitwala na mutwalo lubaale embeera ssebo nga naawe ofunye akakokola. Sseruganda, kuwandiikidde ebbaluwa eno mu bwa Sseruganda era nkusaba onfune bulungi nti ekigendererwa kyange si kukujevuna nti oba nzannya byabufuzi bino ebyefuza edduniya era teriimu mukono gwa muntu mulala yenna ayimiridde ku bibegabega byange mwene nga Maseruka the Poet. Siwandiise bino nti oba ndi mu kunoonya linnya kukujevuna oba kukukkakkanya. Wabula ng'omu ku bantu abanyumirwa zivvaasi z'otera okutuula eyo n'oziweereza eno omuweesa ekimuzimbya ku kkubo kulagirirwa munnange. Nze muntu akkiririza ennyo mu nkulaakulana y'ensi eno naddala bwe kituuka ku byetaaga ebitugatta gamba ng'ebyobulamu ebitamanyi na sereebu naye n'enneeyisa y'omuntu aba ayanjula ekiteeso esalawo ky'amaanyi eri abo ababa bagoberera okusosonkereza oba okukuba kanjiyita entiisa gw'ogikubye n'atakuddiza ggwe okitwale nti osinze kirina engeri gye kikusaabulula ne kikufuula yaahe. Omuntu gwe mmanyi nze era gwe mpita sereebu tusuubira okuba nti ate ye amanyi okuteesa si byakuva eri n'agamba nti kamukuba entiisa so nga n'omuganda wa kuno olumu yagamba nti akusigula mu malinnya bw'ogwa yakuyita kadduwa nnema. Ekyo nkikomezzaawo kuba nkimanyi obwongo Katonda teyakumma. Nvumirira ekikolwa ky'abantu abazalawo abayimbi ne babiyingizaamu n'abazadde abaakeera okuzaala ekintu ekyo ntuuleeka ne kimbunya ebiyenge kuba oluusi kisukka nga nze ndaba kikyamu. Gravity omutujju nandyagadde nkuwandiikire bingi naye nkimanyi oli eyo naawe oli mu kuyiriba nga bwe nteekateeka ebbaluwa ey'okubiri ngireete nsaba mwene esoosa oleme kunfuna mu bukyamu awalumiddwa nsonyiwa onenyeemu kkalaamu n'ebyokuneneŋŋana obifume tubenga n'okuteesa okwogera ebingi baalugera nti si kwe kusinga singa eŋŋaŋa Kabaka afuga zikalooli. Nsaba Katonda akumpeera obulamu obulungi ataase eggwanga lyaffe ebirisoomooza ebisufu tulyeyagaliremu bulungi awatali kudaaga. Nze Maseruka the Poet.